Robert Wamala omwami ono yeddira ngonge azaliwa omugenzi Sonko Yovani Salongo atenga ye mami amuzala aitibwa Nadaju Nalongo enda sima ibuwa juma bakuru banange nsimye mamula bebe yetise mutabani muwara wange ware Sonko mamiwe yeddira mutima Omuchala gwasazeewo okubeerangabira naye obulamu bwe bwonna ye muchala gwe bayita Annet Nabaava omuchala ono yeddira lugave Robert Wamala oli mwana waka wano Annet azaliwa omugenzi Griso Mukwaba imumbeja nasali samali yeddira enkima obompimpi Annet abera nava bananga abana abawala abalaba emikolo ku Bukedde TV nsaba mubeera abagumikkiriza mubeera abantu balamu mukwate empola mubeere nga mwesigangana njja kusobola okuwangula nga nze mwabaka genda yo bananga mbasaba mubeere bagumikkiriza tebakita sosole bwatafa Alizogenda kuongera kwesigama kuki obuze wa makabo. Ngenda kuongera kwesigama ku bwesugwa n'obugumikkiriza. Ngenda ku bwesigama ko obugumikkiriza n'obwesugwa n'omukwano. Ogubante gudirira. Anti love te kadiwa. Musime wa savinga muli nyanja. Na savinga baby. Baby boy. Omwana omugezi asanyusa kitaawe ati amagezi gava kumama ati omusiru yana kuwaza nyina kakati nasabanganya banange babenga bagezi nyabo kale mukwano obeera onyize oba omwami onganyize omukwato otya amakani gasigala bwe mbeera nyize oba naye ng'anyize kati ebiseera ebisinga ezenkanankana n'ebisikiti ezifumba kati era ne bwaba nga ye yanyize oba nga nze nyize nfuba okulaba ate nga simulaga nti nyize nfuba okulaba nga simulaga ate bwaba nga alina ekimunyizizo oba nga zalina ebimutawaanyiza nga nsembera waali nga muwoza mpola mpola ate kiki bebi Mwende boko ni, anitia kumiona ukuma mpia. Ngojeko kubanti akabiri ya kachusiza. Ate ni gomis kia yambadi. Mutadeko ka red. Kuredi kano, ingeri giri kala. Nti ugana, inengi jenge di okumia viso mwende. Wati ilana akuma uo, ingeri rani mbile mwanewe. Mwende mwende nanga mwende ukaga, esani ingeri ya ina, ni ukuma zi mwanewe. Mkulu wange, Wamala Robert. Antume jori. Nakugamba nti akweyitira coconut. Abange webale kubana mutima gwa coconut. Naye agamba nti kino ekitambala kya regi yateereddeko yabadde alaga nti ye ne Robert omusayi gwawe gwe gumu era gwakwatagana. Kwatako mu ngalo ky'omukulu omukisa gusibukira ddala wano. Ate da mukulu katukukakase. No mkisa kwenye ni tuwaga la kukutu kile kwa kufa kumezi. Tatuso mwela angafa wonga kwe. Chakino kusoko tukwa mba weti. Rwandu kwa! Take a joy as it took a mass ago. Name and Nangi Wamala and go to Agadi. Let them go to Labayo. When name was saying, Garo, when name go to Agadi.
Kano gange umukolo gogolabye ogwa Annet ne Robert amannya gaabwe gebaka obulungi bona gasembyayo ti Annet Robert mwebale kwagalana tulindiridde embaga yammwe mwebale na kwekuuma abafumbo ndoza nammwe ekyo mukikopereko kugamba kati tigenda bulango obula radiant ebizigo byeyina okubeera ng'okyakozesa tovaawo nkwagala nnyo. I'm gonna make you mine.